Kaze lubaale ayitiriza okunoonya. Andise n'abaana obbajja gimuli nantayi bano abalongo aliira waggulu nga ntayi ebwe kuba omuzimu gulinnye ku jjoba nantayi gwanje ensonga aliira waggulu nga ntayi kiwanuka jjajja okujja ku nsiko nantayi teweekunya otyo aliira waggulu nga ntayi lubaale w'abaana yeeyogerera nantayi teyeekomoma aliira waggulu nga ntayi babazaaya dda nze abanoonya nantayi mwanguweko jjajja aliira waggulu nga ntayi omuyisi jjajjange ntuula ntukuze nantayi ekide ekyo n'embwayo aliira waggulu nga ntayi kayisi jjajjange ebibyo mbimaze nantayi nange bye waŋŋamba aliira waggulu nga ntayi namalere singa alinnya ku jjoba nantayi ebamweya n'omulalu aliira waggulu nga ntayi nakayima jjajja otuula mubende nantayi ndi mu kkubo nzija aliira waggulu nga ntayi kinene batende ettanda gy'asula nantayi ku lw'omukaaga aliira waggulu nga ntayi mukasa w'ennyanja obwaffe bukedde nantayi zino nazeegulira aliira waggulu nga ntayi nantayi aliira waggulu nga ntayi. Okugibwa mu nsi eno okubijja binumbagana n'engomosebwa ekiro kyonna saba buyambi asobola nnyambe kigabako ensimbi eri ewaddeyo okunnyamba ngugumuka buli kiro ettumbi nga nzikamugunya ogunene nga wansi waliyo essajja eriddugavu erikutte effumu linsonzeemu konzereka lino ndyetegule nenfuba nziruke nga ne gye ndaga waliyo ennyanja amazzi ge mawanvuko nga ku mabbali waliyo atankongoola abeera mu kkanzu nga njeru ttuku nandaga eryato mbuli embangula okuwona ennyanja bunna ekitalo ekyo nfudde nkwata mu nsawo n'endigula okwetaasa annaamiriza bingi nnyo tirimpanguze nga bambi ebizibu sikyayina nsobi gyali wabula obuwulize mbukyasabye neekwate naye kiki ekyo kiwagira osamire tukuwadde gabuwa ensimbi zo zeeriire awo bonna boolaba abali obulungi tukugamba nti bwe batyo bwe baali bangi abalemedde olw'ekyera ne batuyita otulombwe bakangaloota ne muleka obuwangwa obwammwe ne mugenda n'abazungu okubbika ensi yammwe temumbuzaabuza oyo si lubaale ago malogo ge munsindikira nga mwagala okunnemesa ensi eno gegambe yusa nembuna ekkubo gantwala ne ku mazzi ebuziba ndootambuukira mu bbanga abantu abaafa nga bampita abamu babeera bwereere bwe bantunuulako eno bwe bankongoola buli lw'embiroota ebyo sifuna tulo enkeera sitekkansa ebyange byesika nazza gwakinze mutangaaze naye nfa obulumi tukugambye gira osamire tukuwadde gabuwa ensimbi zo zeeriire abo bonna boolaba abali obulungi tukugamba nti bwe batyo bwe baali bangi abalemedde olw'ekyera ne batuyita otulombwe bakangaloota ne muleka obuwangwa obwammwe ne mugenda n'abazungu okubbika ensi yammwe nga sinnakkiriza akambuuze embwa ezinzigira nga neebase ziba zitegeeza kimu ntangaaze abeera ddungu muguulire embwaye ensanafu ezinnumbeko ewange n'enjoki ne zizinda mu mulyango w'ensula olwebaka ne zizunga zinnemesa otulo awo namuzinda abaabanja sola mu mbuutu ekanga zivuga nga buli gwe ndi naye yeesibye empina abakutte amafumu nga balinze abatuzinda kuŋŋaanya bakika kyo zivuge mwandibaddala temulimba ng'onoolubale yataganjula enfuna yange kubanga bwe nzijukira bye nasoma gwe muyita hisitole amadiini tegaaliwo twefudde abagezi naye byappanze kibuuseemu ekigaali kyammwe muvugaabo omukulu w'ekika gwe nnumbye kaze lubaale ayitiriza okunoonya. Tandise Ndese n'abaana obbajja gimuli Nantayi bano abalongo aliira waggulu nga ntayi ne bwekuba omuzimu gulinnye ku jjoba Nantayi gwanje ensonga aliira waggulu nga ntayi kiwanuka jjajja okujja ku nsiko Nantayi teweekunya otyo aliira waggulu nga ntayi lubaale w'abaana yeeyogerera Nantayi teyeekomoma aliira waggulu nga ntayi babazaaya dda nze abanoonya Nantayi mwanguweko jjajja aliira waggulu nga ntayi omuyizi jjajjange ntuula ntukuze Nantayi ekide ekyo nembwayo aliira waggulu nga ntayi kayizi jjajjange ebibyo mbimaze Nantayi nange ebye waŋŋamba aliira waggulu nga ntayi namalere singa alinnya ku jjoba Nantayi ebamweya n'omulalu aliira waggulu nga ntayi nakayima jjajja otuula mubende Nantayi ndi mu kkubo nzija aliira waggulu nga ntayi kinene batende ettanda gyasula Nantayi ku lw'omukaaga aliira waggulu nga ntayi mukasa w'ennyanja obwaffe bukedde Nantayi zino nazeegulira aliira waggulu.